This is from Batilla in the day, Yes, kabakadde kamawulire gaffe wano ku Fefeje the News era nga ngamba nti okola kyamaanyi nnyo nnyini ddala okubanga ate ogyekumideko mugyebale gye mutusizaako engaloho olunaku olwaleero kansuubire nti muli bulungi abaagala balungi yonna gye musinzira amawulire tukyali mugannaku mwe twetololera naye nga mpaawo kyakufaanya tulina okubanga ate tugafa bakula omukulu abadde amanyiddwa nga John Wayne Muganza yes asizza omukago gw'enkomero olunaku olwaleero omukulu ono abadde muzannyi wa sinema era nga yalabikirako mu series emanyiddwa nga The Hostel wenjogera abadde ali musebe emanyiddwa nga Mama and Me era nga nebadde ezanyibwa ku Pearl Magic munange Mungu amuyise omwoyo gwe Mungu agulamuze kisaaha ate n'omubiri gwe gubere nga ate guwummula mirembe. Mu kiseera kyekimu omukulu amanyiddwa nga Kanone ng'onono yasookera ddala okubanga ate atwala diguli ku kyalo kyabwe ekimanyiddwa nga Kyeitembe ekisangibwa mu disitulikiti ey'e Bushenyi mu myaka gya 1960 era nga abadde businessman Njasabiggo nga bw'okiwulira mu kaseera ke kamu yaliko minisita wa industry asizza omukagwe ogw'enkomero olunaku olwaleero Mungu amuyise era nga kigambibwa nti afiiridde mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'amaze akabanga akawerako ddala ng'agenda maaso okubanga ate awere ennemba n'ebirwadde twongere okubanga ate munange tugumya abantu bano abaviiriddwako abantu baabwe wenjogera wano ku muliraano mu ggwanga erya Kenya kigambibwa nti tanka y'amafuta oba trailer y'amafuta eyabise era nga etiddewo abantu abawerako ddala 13 so nga ate abasinga obungi baddusiddwa mu ddwaliro ku bisago yes ekigambibwa nti bano babadde bagisemberedde basobole okubanga ate beeyolera ku mafuta ag'obwereere naye tekisobose munange embeera efaananako bweti si gwe mulundi ogusoose okubanga ate ebeerawo ne wano mu ggwanga lyattu Uganda kizze kibeerawo enfunda eziwera yes abamanyi oluguudo olwo olwa Iganga Road awe bayita ennakalama ekintu ekifaanako bwe kiti kyatuukawo era abantu bangi nnyo bafiirawo awo era babaziikaawo nga tosobola kwawula ani yaani anti munange basiriira so nno twongera okuba nga tetusabira emyoyo gy'abagenzi stiiro mu ggwanga lyattu lino lyennyini erya Kenya musajja mukulu oyo gw'okubako amaaso yavuddeyo n'abeera ng'ate munange yeerumiriza okuba nti yakutte abaana 5 n'abarepinga ate oluvannyuma n'abatta naye nga kino nakyo kyagenza okubaawo ng'ate waliwo omusajja mukulu omulala eyagenze maaso okukola ekikolwa ekifaananako bwe kityo n'abeera ng'ate atta abaana abawerako ddala 10 kigambibwa nti embeera eno ey'abaana okuba nga ate babulawo mu ggwanga lyattu erya Kenya eri ku speedi ya yiriyiri so no munange nga tukyakaaba ebiri mu ggwanga lyattu Uganda ne baganda baffe ku miriraano naddala wano mu nsi zaffe eza Africa embeera si nnungi n'akamu n'akatono ddala. So nga ate ye omulamuzi amanyiddwa nga Gladys Kamasanyu ngono akola ku kooti eya Buganda Road yagambibwa kuba nti yalumbiddwa abazigo olunaku olw'eggulo era nga baamukubye bubi nnyo nga bw'okiwulira ono yakubiddwa mu bitundu by'essomero erimanyiddwa nga Green Hill Academy gye yabadde agenza okuba nga ate akimayo munange ebibuuzo by'abaana embeera bw'etyo bwe yafaananye esaidi eyo naye nga ali mu ddwaliro so nga ate mu ddakiika eno yennyini wenjogera bino n'omukulu amanyiddwa nga Lili Puzzle Lunabe fena gwe tumanyi obulungi ennyo omuyimbe ono naye asinkanye embeera enzibu nga wenjogera atwaliddwa mu ddwaliro mu bitundu eby'eggulu ey'omu Barracks gy'agenda maaso okubanga ate afunira obujjanjabi. Baba soka tumutwale mu ddwaliro tunoonyewo n'eddwaliro soka tufune eddwaliro okati bali kaba mu jampe kufuna kufunya eddwaliro lyonna osobola omuteekeyo mutaka mukimbera leka tugende simu lantu esigadde omwo kooti yo gino ana ali naye ono kajja agenda alusambi nnyo twongere okuba nga ate n'oyo naye tumuteeka mu ssaala asobole okuba nga ate aterera nga mumanyi nti awabeera okufa era wabaawo abazaalibwa mu kadde ke kamu omwana mulenzi amanyiddwa nga Sky Soldier tumumanyi bulungi nnyo nti y'omu ku abo abasibe ababadde ekitalya era nga ye yali asingirayo ddala obuto emyaka gyali 17 so n'olunaku olwaleero awezezza emyaka gye gy'obukulu 18 katumwagalize amazaalibwa amalungi yes ekifaananyi ky'olunaku kye kino ye omugoba wa taxi yagikwata n'abeera nga ate agijjamu ebikola agijjamu
n'ateekamu emito n'asalawo abeere ng'ate munange agitambulizaamu ensolo era nga bw'ogirabyawo agijjuzaako enku waggulu okwo nno n'agattako kubanga ate ateekamu embuzi era ng'onaasangiddwa nga ava mu disitulikiti ey'Ebugiri yesoga ekibuga Kampala awo ku Jinja Road bwe bamusanze yasalawo agifuula emmotoka etambuza ebintu ebifaanako we biti mu kaseera bwe kati kyalina okuba nga ate akola munange w'obeera gwe ate okola ki survive for the fittest we tuli so nga ate okuddako ku mukulu amanyiddwa nga Honorable Francis Zakengono MP wa Mityana yes naye agenze mu maaso okuba nga ate agabula abantu b'Emityana nga bw'okirengera ekintu kyakutte fire moto yes embeera bwetyo bwefaananye esaidi eyo abagabidde amatooke n'abagabira ente n'abagabira obuwunga n'abagabira sukaali ate n'abawane ssente enkalu mwebali nnyo mwebalire ddala yes tulabye ba MPs bangi bavuddeyo okuba nga ate badduukira abantu mu bitundu byabwe mu biseera ebifaanako ebiti ekintu kino kimugenda maaso okuba nga ate mukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala okuddako ku mukulu amanyiddwa nga Bochamana ono naye gye buvuddeko awo ng'atalaba ssente za Nabbanja yes yavuddeyo n'abeera ng'ate yeekalakasa n'ategeeza eggwanga nti wakubanga ate apika omuliro mu baghetto youths baveeyo babeere nga ate munange beeyiwa ku street nga bwe kiri e South Africa nga bagenda mu maaso okuba nga ate babanja gavumenti eriko akasente nti olw'ensonga bo tebalina kyakulya naye ng'ate ye Nabbanja gwe babanja yes agenda maaso okuba nga ate akola edduyiro asobole okuba nga yeesalira ku favu jjukira nti ebigezo by'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu byagenze mu maaso okuba nga ate bikomawo amangi gye babadde bawulirira essanyu nti bakoze bulungi okufuna aggregate nga 10 ye mwana muwala eyafunye aggregate omusanvu yakaabyewo bukaabi ng'agamba nti abadde asuubira kuba nga afuna buna Sorry. So how do you feel about the results? I felt disappointed. Why? I expected a 4 and at least it would have been a 5. But you got how many? So I expect it to be the best and you're the best, no so? There's a reason to celebrate. Never mind. byebyo nno kyova olaba tosobola kutuula Mukama Katonda waatudde oyo zaakaabira okuba nti tayagala ate waliwo aziyaayanira okuba nti agamba singa zange wabula ate okuddako esaidi eno waliwo akabinja k'abayize akavuddeyo nga nako keekalakasa nga bagamba nti baakukwata empapula zaabwe ze bafuna nga babatikkira bazizzeeyo mu masomero ate munnange babaddize fees ze baasasula olw'ensonga nti ebbanga liweredde ddala bano bukyanga batikkirwa naye nga tebafuna mirimu mu nsi yaabwe gye njogerako sinsi ndala yeggwanga lyattu Uganda so nno embeera bwetyo bwefaanana muwerere abaana naye nga mukimanyi nti emirimu gyafuuka gya bbula so gwe alina akalimu k'omanyi nti kano kalimu ka mutwe omwana mukwata obeere ng'ate ogendanga naye ku mulimu singa embeera ebeera ekoze ki ebeera eteredde abeeko kye yeeyigira naye bino bye batutikkira tebikyalina amakulu ge bikola abakyala n'abaami kambanjulire Sheikh Musa Sinani omulombi w'eddwa ng'onaavumula n'okutangira endwadde ez'enjawulo omuli amajinni ebisiraane bakuba onoonya mulimu mukyala oba mwami weetaaga mukisa olina olutwe n'ebirala bingi nnyo gwamwetaaze musange wankulu ku kisaawe oba mukubire ku nnamba y'essimu 0752 95 4317 oba omuweereze ka message ku WhatsApp 0782 79 49 22 ye Sheikh Musa Sinani tosubwa yangu wawonyezebwe ate ye omukyala amanyiddwa nga Angel agenze maaso okuba nga ate alabula bba amanyiddwa nga Lwasa Emmanuel zimulujjudde n'amutegeeza nti singa atalekera okuba nga ate ayogera ku Dianah buli kiseera singa atavaayo n'asonyiwa Dianah mu mutima gwe agenda kuba nga ate naye amwesonyiwa olw'ensonga nti naye alaba akisusse we kyandikomye anyways sigenda kuba nga ate mbikwogerera kambikulekereko ate naawe obeere nga obyewulirirako wabula nga kino kireetedde bangi okugamba nti Lwasa engeri gyazzeemu omwana muwala ono eragira ddala nti tamwagala wabula ali awo alinga alina ekiguumaaza obuguumaaza agezaako kuba nga ate ayagala kulumya balala naye nga gwali naye essaawa eno si gwayagala ku mutima okusinziira ku response gyagenze maaso okuba nga ate awa mwami wange Diana olirekerawo oluganda lwogera batya oli musonyiwa asi kumusonyiwa mbuuza alirekerawo ddyawo simanyi oba okumwogerako olirekerawo ddyo omwogerako niyo omukazi aliko ekikyamu kakati kambuuzi oyo namuleka dda
namuleka gw'omulesere mu vidiyo nze buli genda ba TV nga nakateekako gwe nsangako ng'oyogerako Dianah. Awo olaba bubi gwe olaika olaba TV z'e Rwanda sizaawa. Awo olimbe ekibuuzo kyange okibuzaabuziza naye naye nze nkusaba nganzi kale sonyiwanze Dianah baba yakunyiiza musonyiwe ebyo bikwe wampasa mpozi ng'olinoonya nange nkola ensobi nga nange ontwalira mu layini ya Dianah Nabatanzi kwaba otaamale kwogerako oyo omukyala nange nja nyiiga ng'omukyala ebbuba likwate yankwata dda nja kunyiiga nnoba ebyange mbizeeyo ewaffe. Abaana balinzinga bangi tukikola. Kakati weyebulizabuliza n'atema oyingizawo bulamba ekyo kasante katusuubire nti mami tokaagambyeko zadito binakyukamu anyways jjukira nti waliwo eyavaayo era n'agenda mu maaso kubanga ate awa Dianah amagezi n'amutegeeza nti singa Lwasa addamu n'afulumya erinnya lye mu kamwa ng'ayogerako ebigambo ebikyafu agende mu maaso kubanga ate amusuubinga naye nga amawulire go bwe gati bwe gatambuddeho olunaku olwaleero wabula ng'ate gwe mwana muwala ali eyo nkuba kyeyo mu kiyumba waliwo obubaka bwenkuwa wano bwengenda okubanga ate nkulekerawo okubanga ate bukuzzaamu amaanyi okuva ew'omusumba omu okusinziira ku ebyo byaze awulira ku bamaama abagenda maaso okubanga ate batoba mu biyumba atakumira mpeera gira bankumira nsigadde nze Fifi Danyisa ankanga bulijjo mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba. Nina abaana benjagala okwogera nabo leero be baana be bayita bakadama abagenda wabweru okuba ekyeyo babatuuma amannya babayita bakadama buli omu abagamba mukola bwawo sigalo mukola mu biyumba buli omu ayogera byayagala babayita bamukomba box naye ng'oli kadama eyo bakuyita kadama wulira ebigambo byange ubwo gwe bayita kadama ogenda kudda kuno ozimba ennyumba ubwo gwe bayita kadama ogenda kudda kuno ogula emmotoka ubwo gwe bayita kadama ogenda tuuza ekibiina nga kiri ku mbagayo ubwo gwe bayita kadama obulamu bukyuka ogenda kubeera ne bizinesi eyiyo ku bubwo nkusabidde omukisa gwe gwe bayita kadama katonda nga bwali omulamu akugaggawaze ebibadde bibayigga nammwe bimaze okufa ebibadde bisiranye obulamu bwammwe bimaze okufa ne mukola ssente ne sibayita mu ngalo ekyo kibadde kibayisa ssente mu ngalo kimaze okufa ne mukola ssente ne bababba ekyo kibadde kibabbisa ssente zammwe kimaze okufa ne mukola ssente ne babalyaza amaanya ne babattira mu mayumba ekyo kibadde kibassa nammwe kimaze okufa ng'oli kadama nkusabidde omukisa gwa katonda nga bakuyita kadama nsabye katonda omulamu akusinkane akyuse amagenda go akufuula ow'enjawulo abaana bammwe be mwaleka katonda abawa omukisa leka katonda aweerere abaana bammwe alabirire bazadde bammwe alabirire famire zammwe mukama abakulaakulanye nga wagenda bwerukubo kyeyo nsabye omukisa omunene awo wooli awo katonda akufuulirewo ensonga nsabye ensonga ku bulamu bwammwe nsabye okuganja ku bulamu bwammwe leka protection ya katonda ebabwereko mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu. Abatulaba ku YouTube Prophetess Marion Brenda Pastor Vinaisa Emmanuel kusaawa nyeze ekiro mu service y'oluzungu tubaagala nnyo mwebale kutulaba genda mu maaso ng'olagirira abantu linki yaffe era obagambe basubscribinge waliwo abantu abali eyo nga bali mu maziga bali mu nnaku bali mu ndwadde naye w'obagamba okusubscribinga ne balaba enjiri eno bajja kuwona bajja kutereera abatalina ssuubi bajja kuddamu essuubi ababadde bakisirana bajja kulaba omukisa kati buwulira enjiri eno naffe nga wosharinga link nga webagamba basubscribinge abalala bakadama ate mwe mwansanyusiza enjiri eno mugisharinga mu gurupu zammwe naawe atulaba nga gwe toli mu bakadama naawe sharinga mu groups eziri ku WhatsApp eziri ludda wa sharinga eziri ku Facebook sharinga mu groups tubulirire wamu enjiri eno eya mukama waffe Yesu Kristo kama bampeere nnyo omukisa bye bye.